والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. متنا مجفقا الله الذي خلقني وجميع الناس eyantonda natonda n'abantu bonna oba n'ensi yonna ebengera n'emirembe biteri nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama eyalafuubana otutuusako eddiini yaffe busiraamu. Tusaba Allah amuseeko emirembe n'okusaasira nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ejja kuva eri nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yagamba mu hadithi emu naga nti Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba mu hadithi emu ng'amakulu agagirimu gatutegeeza kutya Allah, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Temutuukibwangako okufa, nabbi yagamba okufa tekubatuukangako illa wa antum muslimun, okujjako nga muli basiraamu oba nga muli bakkiriza. Amakulu agali mu hadithi eyo kikulu nnyo okutegeera nti wenna omuntu okuyingira ejjana ogenda kugiyingira ng'oli musiraamu. Yenna anayingira ejjana la tadkhulu aljanna hatta tu'min, teri agenda kuyingira ejjana okujjako omukkiriza. Nabbi okugamba nti weerwaneko nnyo ofe ng'olimu abo abakkiriza oba ofe ng'olimu basiraamu, yalina amakulu g'ategeeza. Yali atutiisa omuliro gwokya basiraamu, yali atwagaliza ejjana. Era nayogera mu bigambo bye n'aga nti nno buli musiraamu yenna anayingira ejjana kawe embaga la tadkhulu aljanna hatta tu'min, teri agenda kuyingira ejjana okujjako omukkiriza oba okujjako omusiraamu. Katufaayo nnyo mu mbeera zonna, osabe nnyo Allah weerwaneko, Allah akujjulule ng'oli musiraamu. Weerwaneko nnyo ofe ng'olimu abo abasiraamu, kuba kikulu nnyo, teri agenda kuyingira ejjana okujjako omukkiriza. Katufaayo nnyo osabe nnyo Allah akujjulule ng'oli musiraamu oba ng'oli mukkiriza. Bigambo bingi nnyo ebyogerwa abamanyi baffe abatukulembera abalongoofu bagamba nti ebbanga ly'omala ng'okola ibaada, buli w'okola ibaada oba osemberera Allah, buli w'okola ibaada oba onywerera mu busiraamu, buli w'okola ibaada obeera osemberera kumpi ne Allah. Ate ne kijja nti buli w'okola ezzambi lyonna, buli w'okola ezzambi, buli w'okola ekibi, Allah omuva kumpi n'osembera wala. Allah waba ali wano gwe osembera wala buli w'okola ezzambi. Ate era buli w'okola ezzambi n'oddinga n'amazambi, omutima gwo gunafuwa. Kasita gunafuwa weekanga ovudde mu busiraamu. Ate nga kiba kibi nnyo okuba nti omaze obudde, omaze ebiseera ebisinga oli mu busiraamu, okoze ebirungi bingi, enkomerero yo n'oba nga toli musiraamu, oba wenkanankana n'eyazaalibwa nga si musiraamu. Kikulu nnyo okutegeera nga bw'osaba ne Allah akujjulule ng'oli musiraamu. Baganda bange abasiraamu, sijja kulandaga nnyo ensonga omulamwa gwa leero, ebirungi ebiri mu kusaba Allah, ebirungi bingi ebiri mu kusaba Allah. Era nga ebirungi bingi, buli ibaada mu busiraamu, buli mulimu mulungi gulina ebirungi bingi. Buli mulimu mu busiraamu, buli ibaada erina ebirungi bingi, era erina n'ebibi singa togikola. Okusaala kulimu ebirungi, ofuna empeera n'ebirala bingi.
naye singa oleka esswala n'otasaala ate ofuna omusango. Ddala ibaada z'obwatteeka, buli womisinga ibaada y'obwatteeka n'otagikola kiba kibi, bw'ogikola kiba kirungi. Era buli kintu kuno ku nsi kirimu ebirungi ng'era bwe kirimu n'ebibi. Ne ibaada ze tukola zirimu ebirungi era zirimu n'ebibi. Ebibi biriwa mu ibaada? Ebibi singa togikola ibaada y'obwatteeka woofunira obuzibu. Singa omisinga ibaada y'obwatteeka woofunira obuzibu. Kibi nnyo. Baganda bange abasiraamu, edduwa okusaba Allah, birungi bingi ebiri mu kusaba Allah byenjagala tutunuulira olunaku lwaleero. Era ebirungi ebyo nga sinaba kubitunuulako, nga tetunaba kubimenya oba kubiraba, njagala osooka otegeere edduwa eramulwa etya. Okusaba kulamulwa kutya mu busiraamu? Kusaba Allah noga nti Allah nkusaba ompe kino, Allah nkusaba ompe kiri, kiramulwa kitya? Mu surati Ghafiru aya ya 6 bwe mba seerabidde, Allah atugamba baada audhu billahi minash shaitani rajim wa qala rabbukum ud'uni astajibu lakum, paka gye yeeyongera amakulu gali awo, ud'uni astajibu lakum, munsabe nja kubaanukula. Allah bw'agamba, kitegeeza akugambye nsaba, bw'akugamba nsaba lifuuka tteeka gy'oli, nsaba nja kukwanukula. Kiba kirungi nnyo n'obeera mu bantu abasaba Allah. Era Nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'atugamba mu hadithi nti omuntu atasaba Allah, Allah amunyiigira, okuba nti edduwa tugirabye efuuse ya tteeka. Bw'otasaba Allah, Allah akunyiigira. Mu hadithi Nabbi n'agamba sallallahu alayhi wa sallam, innahu man lam yas'ali Allah yaghdabu alayhi, omuntu atasaba Allah, Allah amunyiigira. Ebbanga ly'onaamala nga tosaba Allah, Allah akuyinako obusungu. Ate Allah bw'aba akunyiigidde, kujjana n'omuliro olowooza ogenda wa? Kati faayo nnyo, osabe nnyo Allah mu mbeera zonna. Beera mu bantu abasaba Allah, akadde koofuna konna banga osaba Allah. Ebirungi ebiri mu kusaba Allah, ekisookera ddala nga tetwetooloola nnyo bajjamaani, ekisookera ddala ekirungi ekiri mu kusaba Allah, okusaba Allah mulimu mulungi, kyekisookera ddala. Okusaba Allah, omuntu yenna asaba Allah naga nti Allah nkusaba ompe kino, aba akola ibaada. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba mu hadithi, addu'a huwa al-ibaada, amakulu okusaba Allah mulimu mulungi. Okusaba Allah oba osinza Allah, kitegeeza ebbanga ly'onaamala ng'osabye Allah ogenda kufunamu empeera. Kati lwaki tobeera mu baddu abasaba Allah ofune empeera? Bwe tukiraba buli ibaada yonna ey'obwatteeka bw'ogikola ofuna empeera, naye bw'otagikola ofuna omusango. Ng'era n'edduwa bwe tugiraba wano okusaba Allah, bwe libanga lya tteeka, Nabbi atugambye mu hadithi, addu'a huwa al-ibaada, okusaba Allah mulimu mulungi. Okusaba Allah oba osinza Allah era okifunamu empeera. Kati kitegeeza bw'otasaba Allah, ibaada okusaba Allah kya tteeka, bw'otasaba Allah oba omenyewo ibaada. Kati kikulu nnyo n'obeera mu baddu abasaba Allah, kiba kya muwendo. Twategeera ibaada ezisinga obungi, n'otegeera n'ogaa nti okusoma Qur'an ibaada, okukyalira omuzadde ibaada, okuyunga oluganda ibaada, naye n'okusaba Allah ibaada. Kale ogenda kusaba Allah akwanukule, kuba yatugamba id'uni astajibu lakum, munsabe nja kubaanukula. Ogenda kumusaba akwanukule ate okifunemu n'empeera. Biseera ebisinga banga ly'omala ng'osaba ne waba takwanukudde ofunamu empeera. Wenywereze nnyo ku kusaba kuba kya muwendo nnyo. Ibaada nnyingi mu bulamu bwaffe bwe tutambuliramu naye ng'olaba nga atazifunamu, olaba ng'ezikumalira obudde, naye tunuulira ibaada y'okusaba Allah.
osaba mmotoka ogenda kugifuna ate ng'ofuna mpeera. Kikulu nnyo okuba nga weenyoleza ku ibaada eyo, kya muwendo. Ekirungi ekyokubiri kiri mu kusaba Allah, okusaba Allah gye tuyita edduwa egulumizibwa nnyo mu maaso ga Allah. Buli lw'osaba Allah ky'osaba kigulumizibwa mu maaso ge. Bw'osaba Allah edduwa egulumizibwa mu maaso ga Allah. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba mu hadithi, laisa shay'a akram ala Allahu min ad-du'a. Amakulu nteri kintu kisinga kuba kya muwendo mu maaso ga Allah nga kumusaba. Olaba otya nga bwe tukirabye nti ibaada ate nga ya muwendo mu maaso ga Allah, bwe tukiraba nti y'emu ku ibaada esinga okwagalwa mu maaso ga Allah, ya muwendo. Laisa shay'a akram ala Allahu min ad-du'a. Teri kintu kisinga kuyayanirwa, teri kintu kisinga kugulumizibwa mu maaso ga Allah nga kumusaba. Allah nkusaba ompe kino mu lulimi lwonna lw'otegeera. Allah yali ne osaba mu Luwarabu ne osaba mu Luganda, amakulu gasigala ge gamu. Era n'ekyosabye mu Luganda ofuna kyekimu nga asabe mu Luwarabu. Allah nkusaba ompe emmotoka, n'oli nasaba mu Luwarabu, mwenna mufuna kyenkanye. Kati beera ng'osaba Allah. Tukirabye nti kya muwendo nnyo maaso ga Allah. Edduwa efuuka y'amaanyi, ya muwendo mu maaso ga Allah. Beera mu bantu abasaba Allah, beera mu bantu abeekuumira ku kusaba Allah, ofunemu empeera. Twakirabye mu kusooka okusaba ibaada, addu'a huwa al-ibaada. Ekyo kirungi okuba nti ogenda kifunamu empeera okusaba Allah. Ekyokubiri tugambye edduwa egulumizibwa mu maaso ga Allah. Okusaba Allah kya muwendo nnyo. Teri kintu kisinga kuba kya muwendo mu maaso ga Allah nga kumusaba. Beera ng'osaba Allah mu mbeera zonna. Ekirungi ekyokusatu ekiri mu kusaba Allah, okusaba Allah, buli muntu yenna asaba Allah aba ajjukira Allah, aba akola dhikru, kujjukira Allah. Ate bw'ojjukira Allah naye akujjukira. Surati Bakara aya 152 bwe mbaseerabidde nga Allah atugamba nti baada audhu billahi minash shaitani rajim fadhkuruni adhkurukum. Ebyeyongerayo naye amakulu gali awo. Amakulu nti munzijjukira nange nja kubajjukira. Kitegeeza bw'ojjukira Allah nga mu dduwa, bw'osaba Allah oba ojjukira Allah, kati bw'omujjukira naye akujjukira. Allah nyini nayogera mu hadithu al-Qudus naga nti fa in dhakarani fi nafsihi dhakaratuhu fi nafsi. Amakulu nti omuddu bw'azijjukira mu mwoyo gwe, dhakaratuhu fi nafsi, nange mujjukira mu mwoyo gwange. Beera mu baddu abasaba Allah. Olaba otya ng'oli mu mwoyo gwa Allah, obeera otya mu mwoyo gwa Allah n'obuuza oba ngenda mu jjana oba ngenda mu muliro. Banga lyomala ng'oli mu mwoyo gwa Allah, kitegeeza bintu bingi byeyolekedde okufuna. Ogenda kwenyoleza ku ibaada bw'oba mu mwoyo gwa Allah, ogenda kuba buli ssaawa omujjukira. Ogenda kuba okola ibaada ebiseera ebisinga kuba oli mu mwoyo gwa Allah. Ojja kutuulanga awo omutendereze, oyogere ebigambo by'obadde otayogera. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Byonna ojja kubyogera bw'onooba oli mu mwoyo gwa Allah. N'okutuuka mu mwoyo gwa Allah tukirabye kusaba. Ezimu ku ngeri z'okutuuka mu mwoyo gwa Allah kusaba. Fa in dhakarani fi nafsi, si bigambo bya Muhammad, bigambo bya Allah tabaraka wa ta'ala. Fa in dhakarani fi nafsihi dhakaratuhu fi nafsi. Omuddu bw'azijjukira mu mwoyo gwe, dhakaratuhu fi nafsi, nange mujjukira mu mwoyo gwange. Kya muwendo nnyo singa otegeera nti bw'oba mu mwoyo gwa Allah oba wa bbeeyi. Naye ffe ng'abantu tubeera mu mwoyo gwa Allah. Abamu n'olaba nga kya bulijjo, n'olaba nga bya bulijjo okuba mu mwoyo gwa Allah. Oyagala mmotoka tagikuwadde, ogambeera ntya mu mwoyo gwa Allah n'atampa mmotoka. Bingi tubyogera naye tomanyi kya muwendo, tomanyi birungi by'ofuna ng'oli mu mwoyo gwa Allah.
kya bbeeyi nnyo tubeere nga twenywereza ku kusaba nga bwe twagambye mu kusooka okusaba ibaada edduwa ibaada addu'a huwa al-ibaada ekyokubiri ne tugamba nti edduwa egulumizibwa mu maaso ga Allah laisa shay'a akram ala Allah min ad-du'a teri kintu kisinga kuba kya muwendo mu maaso ga Allah nga kumusaba ekyokusatu tugambye edduwa mutu yenna asaba Allah dhakaratuhu fi nafsi ne Allah mujjukira mu mwoyo gwe Allah yagamba dhakaratuhu fi nafsi nange mujjukira mu mwoyo gwange bigambo bya Allah hadithul qudus Allah wabaye nini yagambye tebibaamu kubuusabuusa tebimenywawo ebigambo bya Allah byonna bibeerawo ebya Qur'an n'ebya hadithul qudus kati kikulu nnyo okutegeera nti ebirungi ebyo byemmenye emabega bikulu okuba nti ibaada egulumizibwa nnyo mu maaso ga Allah ate ng'eyo ibaada bw'ogikola obeera mwoyo gwa Allah laba ebirungi ebiri awo ogambye bugambye Allah nkusaba ompe kino Allah nkusaba ompe kiri Allah nkusaba omuddu gundi muyambe laba ebirungi byoba olimu ekirungi ekyokuna ekiri mu kusaba Allah ekirungi ekyokuna ekiri mu dduwa kwe kubeera nti okusaba Allah okubeera nti okusaba Allah ekirungi ekyokuna ekiri mu kusaba Allah kwe kubeera nti la yaddu qadaa illa ddu'a amakulu teri kikyusa nteekateeka za Allah okujjako okusaba tubifuna mu nsi bingi ebigezo ebyenjawulo ebbeeyi y'ebintu omwana afudde omwana mulwadde byokula tebitambula omukyala ali lubuto azaala abaana oluusi bavaamu tazaala bingi byonna byonna birungi lwaki birungi lwa nsonga Allah yabikugerera naye ate era bw'oteekeddwa okuba jamaani naye ate si bw'olina okuba paka kisobola okukyusibwa ekintu kyonna ky'oyitamu mu bulamu bwo obw'ensi kisobola okukyusibwa Allah kye yakugerera nti gundi ono namuwandiikako ajja kugula poloti ng'ali mu myaka 5 ono namuwandiikako ajja kuzaala abaana 2 bokka ono namuwandiikako bwavu lubeerera wallahi bikyusibwa singa osaba la yaddu qadaa illa ddu'a teri kikyusa nteekateeka za Allah teri kati ofunanga muntu yenna illa ddu'a okujjako okusaba tofunanga muntu yenna nagamba nti bw'okola kino kijjawo enteekateeka za Allah kizikyusa teri okujjako okumusaba kasita omusaba bw'oti n'ogamba nti Allah nkusaba ompe kino ng'asangula ng'awandiikawo ky'omusabye Allah nkusaba ompe kiri nga kino kye yawandiika akijjawo ng'akuwandiikira kiri kati kikulu nnyo okusaba Allah okuba nti byonna gwafunamu okusaba Allah okuba nti nno bw'omusaba agenda kukyusa kye yakuwandiikako jame ekyo ekintu kirungi teri kintu kyonna okuba nti Allah yatuyamba nnyo n'atuteerawo option kyoyagala kyonna weerondera yakuwandiikako naye kyoyagala osobola okukyerondera otya ng'omusabye noga nti Allah nkusaba ompe kino oyinza okuba tolina bwetaavu tolina kyoyagala Allah akyuse nesaba nnyo Allah akyusa kye yakuwandiikako okugeza yaumul qiyama ayinza okuba yakuwandiikako muliro tetumanyi ffenna wallahi tusaala tusiiba tusoma Qur'an naye tetumanyi nkomerero egenda kuba efaanana etya kikulu nnyo n'osaba Allah akukyusize akuwe ejjana bw'aba gye yakuwandiikako jamaani era musabe kuba tomanyi kiki yakuwandiikako musabe ejjana beera nga essaawa zonna osaba nnyo Allah Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar ayi Allah nkusaba ompe ejjana
onkingirize n'omuliro jahannamu. Dua nyingi ezifaananako mu mbeera eyo. Rabbi abni li indaka baitul fil janna, ayi Allah nkusaba onzimbire ennyumba kumpi naawe mu jjana. Kati Allah bwakuzimbira ennyumba osuubidde kusula bweru, Allah akuzimbidde ennyumba mu jjana osuubidde kuba muliro. Dua nyingi ez'okusaba Allah akuwe jjana. Allah nkusaba onkuumire ku busiraamu, Allah nkusaba onnyanguyize embeera y'ensi, Allah nkusaba obulamu bw'ensi buno buleme kumbeeramu nnyo, buleme kuntuulamu. Kikulu dua nyingi, weetaaga ebintu bingi jamaani. Ate okumanya Allah yanukula, buli amusaba amwanukula. Togenda kusaba Allah edduwa ekome mu bbanga okuggyako singa okuggyako mu hadithi Nabi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba mu hadithi emu, ma min muslim yad'u bida'wati, teli musiraamu yenna asaba Allah. Nabi yagamba mu hadithi, teli musiraamu yenna asaba Allah laisa fiha ithmu, nga talina zambi. Teli musiraamu asaba Allah nga mu kusaba Allah talina zambi. Allah nkusaba ompe ennyumba, naye nga mu kusaba ennyumba tolina musango. Obeera otya nga tolina musango, kwenenya sijja kugendayo nnyo. Naye amakulu omuntu yenna asaba Allah nga talina musango, nga talina zambi. Muntu yenna, teri muntu asaba Allah, teri musiraamu yenna asaba Allah laisa fiha ithmu, nga talina zambi. Naga nti wala qati'atu rahmi, oba nga tasaba kutulawo oluganda. Naga nti illa a'tahu Allahu biha ahada thalatha, okujjako Allah ajja kumwanukula mu ngeri za mirundi 3. Nabbi yagamba teri musiraamu yenna asaba Allah, mu kusaba Allah ng'asabye Allah talina zambi. Ekyokubiri ng'asabye Allah nga tasaba Allah kutulawo oluganda. Okujjako Allah omuntu oyo amwanukula mu ngeri za mirundi 3. Omuddu bw'atyo. Naga nti engeri esooka, naga nti imma an tu'ajjala lahu da'watuhu, okusaba Allah, muddu oyo asaba Allah, Allah n'amwanukulirawo n'amuwa kyamusabye. Allah nkusaba ompe ssente, Allah n'amwanukula n'azimuwa. Allah nkusaba ompe ennyumba, Allah n'agimuwa ennyumba. Allah nkusaba ompe kino, Allah n'akimuwa. Y'engeri esooka. Kitegeeza Allah engeri esooka yagaa nti nno imma an tu'ajjala lahu da'watuhu, Allah amuwanukulirawo n'amuwa kyamusabye. Kwe kusaba ssente, Allah nkusaba enkya nnyingi z'omutwalo, n'okeera ku makyango n'ogufuna. Allah nkusaba wiiki ejja nfune emmotoka, n'ogifuna. Y'engeri eno esooka, Allah akwanukulirawo edduwa. Natugamba mu ngeri ey'okubiri, natugamba nti wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah. Naga nti nno engeri ey'okubiri Allah engeri gyanukulamu edduwa kwe kukwata kyamusabye n'akimuterekera ku lunaku lw'enkomerero, n'akimuwa ku lunaku lw'enkomerero. Okugeza oyinza okusaba Allah n'ogamba nti Allah nkusaba ompe jjana, togiyingira ssaawa eyo, agikuwa ku lunaku lw'enkomerero. Allah nkusaba onkingiriza omuliro ku lunaku lw'enkomerero. Allah nkusaba ompe essanyu oluusi alikuterekera n'alikuwa ku yawmul qiyama n'oba musanyufu, kwe kuyingira ejjana. Y'engeri ey'okubiri. Engeri ey'okusatu, omuntu yenna gy'asabamu edduwa, omuddu gy'asabamu edduwa, Allah n'amwanukula. Allah yanukula mu ngeri za mirundi 3. Tugambye engeri esooka kwe kuba nti nno osaba n'akwanukulirawo. Allah nkusaba ompe ssente, sente n'azikuwerawo. Imma an tu'ajjala lahu da'watuhu, kwe kukwata ky'omusabye n'akwanukulirawo n'akikuwa. Tugambye engeri ey'okubiri, wa imma an tu'ajjala lahu fil akhirah, wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah.
okukwata ky'omusabye n'akikuterekera nakyo ku lunaku lw'enkomerero, ku lunaku lwa kiyama. Kati engeri ey'okusatu Allah gyanukulamu edduwa batugamba nti nabi yatugamba mu hadithi n'atugamba nti wa imma an yasrif anhu min su'i mithlaha, kwe kuba nti nno akwata ekibi ekyo n'akisangulawo, oluusi akwata n'akutuusizaamu. Ng'osabye motoka ye n'akuwaamu ssente, osabye mukyala wakubiri n'akuwaamu omwana ng'alaba yakusaana, osabye kugula motoka naga sijja gimu wajja kukoleramu obwenzi ng'akutaasa ezzambi, kukyusizaamu ge makulu agalimu, kukyusaamu n'akuwa ekikusaana n'akuwa ekisinga obulungi gy'oli. Tubikola bingi mu bulamu, n'osaba Allah, oluusi tusaba ebitasoboka. Noga nti Allah nkusaba ompe ssente ate ng'osiibaawo kaweebase. Noga nti Allah nkusaba enkya nnyingi z'omutwalo, enkya nnyingi z'akakadde ku mudaala gw'ennyaanya. Imagine ng'osuubidde Allah agenda kukuwa akakadde ku mudaala gw'ennyaanya, okusaba ebintu nga possibility z'okwanukula nzibu, bye bimu Allah ebyo byakyusa nga tebikusaana. Noga nti ze Allah mpa abaana naye nga teweegatta mu nsonga za bufumbo. Osuubidde Allah agenda kukwata omwana amukuwe, ng'omukyala waaba akuyita odduka. Kati ebintu bingi Allah byakyusa, gwe n'osaba omwana teweegatta mu nsonga za bufumbo, naga ono tamusaana, kamuwemu kino. Allah bw'atyo bw'akola, bw'ayanukula edduwa zaffe ngiriza mirundi 3. Kati bajjama tusabe nnyo Allah okuba nti nno otegeera ebirungi ebiri mu kusaba Allah, omulamwa gwange omukulu, okutegeera ebirungi ebiri mu kusaba Allah, omulamwa gwange omukulu gwa kuba nti osaba. Bwe nzija ne twogera ne twejjukanya ku birungi ebiri mu kusaba Allah, mba njagala okola ibaada eyo, kuba abantu bangi muno mu nsi tasobola kukola bizinesi, tasobola kuteeka bizinesi mu kitundu okuggyako ng'omanyi wano wendi nfuna koza omudaala gwa chapati nnyingi za mmeka bwe tusooka okutunuulira, n'omanya n'okumanya bwe sikola mudaala gwa chapati ngenda kubeera ntya. Kati bingi ne mu ibaada weetaaga obitegeera, weetaaga okusooka otegeera ebirungi, era buli muntu yenna yenna ne olaba obulamu bw'edduniya bwe tuwangaaliramu kuno ku nsi, omuntu okukola ekintu amala kutegeera birungi bikirimu. Kati okujja ne twejjukanya ku birungi ebiri mu kusaba Allah, mba nkusaba osabe Allah mu mbeera zonna. Era mu kusaba Allah munzikiriza bajamaani nga nfundikira, bw'oba osaba Allah bambisabako ebintu bino 5 bikulu nnyo mu kusaba Allah. Bw'oba ng'osaba Allah bintu 5 beera ng'osaba Allah. Before kumenya ebintu 5 ebirungi ebiri mu kusaba Allah jamaani, tusooke tulabeko ebyo, tusooke tutegeereko ebisinga obukulu. Birungi bingi ebiri mu kusaba Allah, era birungi bingi ebiri mu buli ibaada, naye tuba twagala tuleeteko ebimu, kuba tusobola bireeta byonna byonna kubimalayo, naye tuleeta ebisaanidde, tuleeta ebimu ebisobose. Kati bajjamaani ebirungi, kati bajjamaani ebintu 5 byenkusaba osabireko omuntu yenna, oba osabe bintu 5 buli dduwa gy'osaba biteekemu oba bisabireko bintu 5. Nkusaba wenna mpuliriza bulungi bintu 5 oluvannyuma lw'okutegeera ebirungi ebiri mu kusaba Allah, ebintu 5 fuba nnyo nga bw'osobola obisabeko Allah oba obisabireko. Ekisooka gwe nnamba emu gwateekeddwa okusooka okwesabira, gwe weeteeke mu nnamba emu. Oba osaba Allah, Allah nkusaba ompe ssente, Allah nkusaba ompe jjana, Allah nkusaba onkumire ku ddiini Busiraamu, weeteeke mu nnamba emu. Gwe kennyini gwe nnamba emu, olina kubeera mu nnamba emu. Ekisookera ddala gwe nnamba emu kusaba Allah, gwe kwesabirako. Allah nkusaba ompe ssente, nkusaba ompe jjana, nkusaba ompe biki byonna, weesabireko. Ekyokubiri ekyokusabirako bajamaani,
kwe kuba nti nno osaba Allah osabirako famire yo kyekyokubiri gwe nnamba emu famire yakubiri famire omuli abazadde omuli baganda bo omuli abaana bo omuli mukyala bo babakyala bo tuyinza n'okugattamu ab'emikwano bali mu nnamba yakubiri bw'oba osaba Allah nabo banyigeemu Allah nkusaba otaase maama wange Allah nkusaba otaase muganda wange Allah nkusaba otaase gundi olaba otya nga muganda wo naye ali mu kukusabira akusabira muganda wo twafuna ekyafaayo kiwanvu sijja kyogera nnyo naye nga amakulu agakirimu omwana yatwala taata we mu luzzi ng'ayagala kumusuula mu luzzi kitaawe n'amugamba nti amagumba ga jjajjawo gali omwo nga kyagezaako okumulaga nti ogenda kunsuulamu naye naawe abaana bo bajja kusuulamu kyokola omwana wo ge makulu agali mu kyafaayo ekyo kiwanvuwanvu amakulu agakirimu tikyokola omwana wo kyokola abazadde bo abaana bo bajja kukikola kati bw'oba osabiddeko muzaddewo abaana bajja kukusabira kikulu nnyo okutegeera nti bwe nsabirako maama oba nensabira taata n'abaana bajja kunsabira kati beera mu bantu ng'osaba nnyo Allah ng'osabirako nnyo bazadde bo baganda bo bajja kukusabirako naawe basabireko Allah tali azaamaanya sabirako ku baana bo wallahi nabo bwe banaakula bajja ga taata yatusabirako naffe nga tumusabira nabo bakusabira kyekyokubiri kusabira famire yo mulimu n'emikwano gyo bannamba bbiri abo famire yo tugizingira wamu nga mulimu n'emikwano gyo ekyokusatu ekyokusabirako bw'oba osaba Allah saba nnyo Allah osabireko nnyo ku bantu abali mu buzibu mu nsi yonna tosabira kikaakyo tosabira gundi oli tosabira ani nesabirako abantu abali mu buzibu mu nsi yonna gaabugambye nti Allah taasa Ukraine Allah taasa ensi eno bave mu ntalo Allah taasa abaddu we bati sabirako abantu abali mu buzibu kuba tusobola okukyenkya nga naawe oli mu buzibu ate abantu abasinga oluusi tebalina abantu baabwe talina agenda mumusabira ti Allah taasa sula Allah taasa Musa ave mu buzibu oluusi ali yekka ngaali yekka naye kati bw'omusabirako n'ogamba nti Allah n'obazingiramu abali mu buzibu Allah ayinza okumutaasizaawo naye n'abumugyamu kati naawe osobola okukyenkya nga naawe oli mu buzibu naye ng'edduwa y'omuntu omu ekizibu ky'olimu kinene nnyo edduwa y'omuntu omu naye eba nzibu nnyo naye kati watya nga edduwa nnyingi z'abantu bangi bakuŋŋaanye Allah taasaba gundi nga naawe mwoli oyinza okugamba nti siwona nga naye bali mu kukusabirako kikulu nnyo okutegeera beera ng'osabirako abali mu buzibu mu nsi yonna ekyokuna ekyokusabirako tusabireko abaatukulembera okufa beera nga wonna wooli osabirako abaatukulembera okufa obasaalirako abasiraamu kabe maama wo nga si musiraamu musiraamu bwakugaana omusabira banga lyamala nga mufu naye waba nga musiraamu oba ne waba si maama wo nga muntu yenna abaatukulembera okufa kirungi n'omusabirako nogaa nti saba Allah kuwajjana assalaamu alaikum ahla diyar min almuslimina walmuslimat min almu'minina walmu'minat wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'alu Allah lana wa lakum al-afiya Allah nkusaba otaasa abafu abo abaatukulembera okufa kikulu nnyo okutegeera n'osabirako n'obasabirako naawe bajja kukusabirako ng'ofudde Allah tali azaamaanya naye tosaba nti naawe oyagala bakusabira wabula saba okusinziira bye balimu bali mu mbeera nnyingi embi abo abaatukulembera okufa oluusi bali mu mbeera nga waali wansi ali mu bizibu teyeenenya amazambi agasinga nga bali mu mubonereza naye naawe kisoboka gy'oli n'ofa nga tewasadde
salati dhuhuri netuuka ng'oli mu ludo Allah n'akujjulula nga tolina gisaala tomanyi bibonezo by'obeeramu naye naye bayinza okukusabirako ng'omaze okusabirako bano beera ng'osabirako abaatukulembera okufa Allah abasaasire abasiraamu kyensembyayo ekyokusabirako muntu yenna mpuliriza era ndaba sabirako nnyo kino kikulu nnyo okutegeera mu mbeera zonna sabirako daawa egende mu maaso sabirako nnyo baseeka baffe abatusomesa eddiini baleete eddalusu endala baseeka abatusomesa eddiini basomese nga tebasomesa kufuna ssente nga basomesa kufuna mpeera baseeka abatusomesa eddiini basomese nga basomesa ku lwa Allah nga bakusomesa kyo ekinaakugasa sabirako nnyo daawa beera mu mbeera y'ensi eno nga bw'oba osaba Allah osabirako daawa midiya nnyingi zeetaaga obuyambi twagala kamera twagala kompyuta twagala laptop oyinza okuba tolina ssente saba dduwa kuba ate nniya y'edduwa okusaba edduwa nniya eyinza okuba ennyanga okusinga eya ssente oyinza okukwata ssente oweeyo bagule kamera naye ng'oweerayo ku kamera oweerayo bakulabe nti ne gundi yasaddaase naye kaakati ate ye edduwa ani agenda okulaba nti ono naye asabye kati nniya y'okusaba Allah nniya y'edduwa ate eyinza okuba ennyangu kubanga ate ejjukira bw'onooteekayo ssente ng'oziteekayo okukulaba nniya eyinza okwonooneka oyinza okuba nga tusaddaase n'otafuna mpeera ziri awo kuba Allah emirimu gyonna agibala nakumalirira innamal a'maalu binniya Allah buli mulimu gwonna agubala agukkiriza nakumalirira ku mutima kati bw'osaba Allah mu mbeera zonna ayambeko daawa egende mu maaso osabirako daawa tubakuŋŋaanyizamu baseeka midiya ezitutuusaako buno obubaka biki byonna bonna obagattira wamu Allah tukusaba daawa egende mu maaso Allah nkusaba daawa awo ojja okulabira nga baseeka tebalwala nga seeka tabuliddwa transport yamutwala ku masjidi kusomesa nga seeka tabuliddwa kyakulya waka asooka ajja ku muzikiti era nisemba saba ssente byonna byonna wobigattira wamu Allah yamanyi engeri gyakikola naaba nga seeka ajja kujja ayogere ebigambo by'onaafunamu kubanga ate bw'otasabire daawa kino kikulu nakyo bw'otasabireko daawa n'otasoma ddiini ogenda kuvunaanibwa kubanga okunoonya okumanya kyatteeka talabul ilmi faridatu ala kulli muslim ko buli musiraamu yenna oteekeddwa okunoonya okumanya mu bimu ku biraga nti onoonya okumanya oyagala okusoma kwe kufaayo ku daawa ogenda kufaayo otya kugisabirako tubeere nga tusabirako ebintu bitaano twagambye ekisooka gwe kwesabirako ekyokubiri famireyo ekyokusatu kusabirako abatukulembera okufa ekyokuna okusabira abali mu buzibu mu nsi yonna ekyokutaano okusabirako daawa oluvannyuma lw'okutegeera ebirungi ebiri mu kusaba Allah beera ng'osabako ebintu ebyo ebitaano beera ng'osaba nnyo Allah ebintu bitaano ebyo ebintu ebitaano beera ng'obisaba nnyo Allah kikulu nnyo okutegeera nga nfundikira tubeere nga tutegeera nnyo abasiraamu eddiini tubeere nga tusoma eddiini bajamaani togenda kutendereza Allah togenda kusinza Allah nga tomanyi ddiini togenda kusinza Allah nga by'osinza tobimanyi togenda kusala swala ntuufu nga tewagisoma ogenda kuba okola bikola byokka byokka tomanyi mpagi za swala togenda kusala bituufu nga tomanyi Kulaani yasalo ne tomanyi ogenda kusoma otya al-Fatiha togenda kusala bituufu nga tomanyi kuyimirira byonna biri mu kusoma ddiini togenda kutegeera Allah togenda kusinza Allah nga tomumanyi kikulu nnyo okusoma eddiini bajamaani okudda waneno n'otuula n'osoma tekinda kyekikujjako okusinga okudda ku firimu ez'ebikomando okulaba swaziniga at least tuula osome ekyafaayo kya Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuula osome ekyafaayo kya Nabi Adamu yadde si gwe tusomako katikati naye naye womutegeera kyongera okunyweza obusiraamu bwo beera ng'osoma eddiini kuba kikkakatako
talabu lilimi faridatu ala kulli muslim, okunoonya okumanya kyateekako buli musiraamu. Ebbanga ly'onaamala ng'otuula butuuzi, oleeta buleesi, olaba bulabi basoma, n'ogamba nti abo tebalina byakukola, kigenda kunafuya obusiraamu bwo. Ebbanga ly'onaamala nga tosinza Allah, kyekimu ku binafuya eddiini, kyekimu ku binafuya obusiraamu bwo. Ate togenda mumusinza nga tomanyi ddiini, nga by'omusinza tobimanyi. Ogenda kusala otya nga tomanyi kusaala? Ogenda kufuna otya empeera z'okusiiba nga tomanyi kusiiba? Ti bino bitta okusiiba, bino bitta eswala. Naye okubitegeera olina kusoma ddiini. Tubeerenga mu mbeera zonna obulamu bwe tuwangaliramu mu nsi tumumala nga tusoma ku ddiini. Kuba eddiini gye tulimu ddiini ya kitiibwa, inna diina inda Allahu l-Islaamu. Teri ddiini emanyikiddwa mu maaso ga Allah okuggyako obusiraamu. Ddiini busiraamu yemanyikiddwa mu maaso ga Allah, kati beera ng'ogisoma. N'ekirala nga bw'okola ku banno daawa abakuli okumpi, obakolako daawa obaagazise obusiraamu, kikulu nnyo okutegeera. Sijja kubanga nsukkawo bajamaani, naye tusabe nnyo Allah kubanga okusaba ibaada twakirabye. Bw'onoosaba Allah ojja kuba ofunamu empeera. Bw'onoosaba Allah ajja kukyusiza kye akuwandiikako ekirala ky'omusabye. Bw'onoosaba Allah edduwa egulumizibwa mu maaso ga Allah. Bw'onoosaba Allah tekintu kisinga kuba kya muwendo mu maaso ga Allah gakumusaba. Bw'onoosaba Allah ojja kuba oyingidde mu mutima gwa Allah. fa in dhakarani fi nafsi dhakaratuhu fi nafsi wa barakallahu fiika wa jazakallahu khayra fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manya Yusufu Bosa.